oba ngumu oba singumu wanaita moto ka mipira chi divorce takeover Kutelefu, kutelefa ina eyafe omulungi atulaba onako olwaleero kansenti wa sebulungi. Abakulu bampaddo bwa engineer. Eba nange fuke engineer onako olwaleero. Tuli wakati mchibuga Kampala kanyimero twecheba nafa basimba automotive. Bateka mwinsimbi okulai kan tutambula. Netuja mbitundo eje muwanga lero. Onako olwaleero bangambe agenda kwa wakati mchibuga Kampala. Abanafa abagula pichipichi za UG boss. Baita mbati abazi kwa sabati ya gendo labi nteka teke rietia, mteka teka ya wanafe, abatambuze bigere, abatambuze moto kezabuli jo, nadela wano fly over mpya, jivatu zimbi de mchibuga Kampala. Nteka teka ngabu ola ba, kutelefa ina yesa wazino, umulimu kugenda bukwaku, umulimu guno, umazaka wanga nga kukolebua. Okulabi kanti tukendeza, baka endeza, akalipa kanoke biduga, abatambuze bigere, watu ino kuyita, we fly over a saa wazino wenjo gede nanti wano wetu se tu mtu wa gamba nti wetu tunula muko akabanga ndoza katono akabole kwanga bajija kwengalo na ye wano wenye miride abasinga mwaitanga yu sawa ya kwini ne mugambe sawa ya kwini ya vao wenjo gede saa wazino yazimbidwa era yazidwa buja atenga mundabi keyo mulembe dala ekitegeeza nti teyajibwa nti bajije obutaddawo ne yazimbidwa kwankeddawo njia kwa njogira ko na haba kungo kufamu haba kulide project yenu batu hulide nteka teke tu sewa mkama wange sembira kuwa notata batu hulide nteka teke tu sewa ate vyo fly over tutandika diyo jikozesa abebi geri abebi motoka abebi tambuza abebi duke bie nja ulo tata butere butere faina kuhuli wasote yavu ya zebo lonji sebo manye kape tata ayo bazibo John Star kukula nga social safeguards manager ku project yenu project yenu ya sebo omuntu yetaaga kulambulwa olunaku olwaleero ekintu kino ekyazimbwa wano wakati mu kibuga Kampala kyazimbibwa na kigendererwa ki nga mmwe abakulidde enteekateeka eno ekigendererwa ekisookera ddala kwe kukendeeza omugoteko gw'ebidduka ogufuluma n'oguyingira mu kibuga Kampala n'okuteekateekera abatambuza ebigere mu kwewala obubenje nga basobola okuba nga tebeegata na traffic oba entambula y'emotoka ng'erimu ab'ebigere nga basobola okweyawula ne basalira waggulu mu junction eno ya clock tower ne ku former shop right ne Kibuli kino ekiti ekitote bbanga ki omuntu omubalira balya mayinza okubanga badde akiraba buli mwaka n'agamba obulonzi ondomuza nga hakyo kimaze emyaka nga musanvu manyi abantu bafa gibadde emitendera okuva mu 2019 mu gwokutaano paka sawa ya kakati wetuli nga tuli ku butundu tundu kyenda nga mu 2010 ku mulimu ogwakakolebwa omuntu omulambuliramu kiki kye tubuzaayo kati kwanze ku maaso gange esaawa zino mbandaba nti esaawa omuntu yandibadde yatansedde okuyita waggulu awo ekibulayo okubanga twawula ab'ebigere ku motoka tuyina kye tuyita approaches ku pedestrian bridges ezo oba amataawa ago approaches ezo ze zibulako okufuna levels omuntu wawo wasobola okwanguyirwa okwambuka naye nga tusubira by lwa kusatu olwa wiki eno tujja kubanga tutadde abantu okukozesa amataawa ab'ebigere bano n'aba boda boda nga bwe tulaba wano abantu basala ekkubo abasinga babateerawo bino ebintu naye ne basigala nga bayita wansi tugenda bayamba tutya tujja kusaba kye tuyita ba stakeholders omuli abamawulire omuli abakulembeze omuli abatuuze mu bitundu bino projects we ziyita buli ayingira ekibuga okumanya nti ebintu ebyo biteereddwawo bo bikozesa ate okwewala obubenje kuba nti obubenje bwongera burden oba obuzibu ku budget ya government ate nga government etaddemu ssente okubanga ekendeeza ku bubenje obwo so tujja kukubiriza abantu okubanga babikozesa nga bwe kyetaagisa tutunuulire ettaawo liri eriyita wali ng'agenda ensambya wansi omwazimbye ettaawo n'alimu amataala ebifaananyi nga gwa mulabi atwaba kuterefaina nga bw'okirabaawo ebyokwerinda by'abantu abagenda okukozesa luno oluguudo bo batandise okutunuulira ebyokwerinda biri bitya byokwerinda nga wenjogedde ku stakeholders tuyina security agencies mu ggwanga ne mu kibuga ate be tuzenga tukola nabo ku mulimu guno we gutuuse be twafuna olukiiko nabo ne tubayisa mu project ne tubabuulira wa emmotoka we zirina okuyita wa ab'ebigere we balina okuyita ngate we tugenda okugulawo ku underpass eyo ab'ebigere tebajja kukkirizibwa kubanga batambuza mu bigere aba boda boda bajja kubanga tebakkirizibwa kuvugiramu wajja kubanga bayisa mu lukanjereere
atenga mulimu ebitangala ebimala okwanga abantu bayitamu bulungi. Olwo tutunulirenga amasanyalaze gavuddeko. Etaala zino ze mwataddemu za sola in case. Amasanyalaze agaliwo agakolerawo siga sola ga hydro baga amazi. Ekyo kuba nti gavaako kijja kuba nga kiteeketeekerwa mu maaso awo. Nikesa omuntu abadde ayitamu wansaawo ne gazikira. Emoloka we gazikira nga we gavaako onaona emoloka eba n'amataala ng'esobola okulaba weegenda. Owabodaboda mujja mwawulira mutya? Kuba tujja ssanga obuzibu ng'avudde eno ne piki ye ng'ayagala kuyingira wansaawo ate mugambe tebagenda kuba nga bakkirizibwa okuba nga bayita wansaawo. Owabodaboda nga contractor omulimu gwa contractor kwekuteekawo signage ngawo olaba zino ngekugamba nti wano tokkirizibwa kukola ki kuvugirawo. Ate ekirala kye kiri nti nga bwe mututyalira ne tubagamba nti ababoodabooda mu bitundu bwe biti ku flyover waggulu tebajja kukkirizibwa, mu underpass mutano eyo tebajja kukkirizibwa. Naye ate era kibanga bw'okiraba wano eno nti alozo oziraba omuvuzi wa boodabooda oba w'ebidduka yenna nga alina permit aba asobola okumanya nti alo eno etunula eno ya one way oyingira kibuga. Naye olaba oli ng'avuze opposite direction kiba ku ntegera y'omuntu oli avuga ekidduka ekiyinza okusuka kunze nga contractor. Kubanga lyowangalidde mu kibuga Kampala n'envuga y'abana Kampala wano mu Uganda wano ewaffe, osuubira nti abantu bano layini zino wewaawo ng'alina driving permit ng'alina buli kimu bazigoberera tusunulire ku kino kati kigenda mu maaso essaawa zino? Ekyo ekiriwo kijja kuba kye tuyita mindset. Gwe nga gwe neeyisaayo ne gy'ovudde kuba kakati gwe wojja n'olaba nti tewali muntu ava mu direction gy'okwatamu kyekiba kikutwalayo, kyandibadde kyakulowoozebwako nnyo immediately n'okola ekituufu. Tutunulire katono nnyo, tutunulire wano wakati wano twayinangawo engeri y'ebitaala ne wali waggulu ensambya wali waggulu. Bw'otunuulira awantu wano emmotoka zino mugenda mulina enteekateeka yotera ebitaala? Junction hizi zino ku project eno ziri junction zitaano, okuli eya Clock Tower, okuli eya Ben Chwanuka, okuli eya Gaba Road ne Chibuli ne Sharing Junction. Junction zeze zetaano zirina okubeera signalized. Okay. Ebitaala bijja kubeerawo. Tutunuulire ku bugumu buno obuli waggulu wano. Abantu bayinza okutya mwe muzimbye ekintu kino. Omuntu ali agamba nze sirinnya waggulu awo bwe nvaayo ne ngwa. Tutunuulire obugumu bw'ebyuma bino ebiri waggulu. Ebyuma ebyo oba amataawa agakolebwa n'entindo ezizimbibwa mu ggwanga ssaawa ya kaakati zirina life projection ey'emyaka 10 to 12. Emyaka emeka? 10 to 12. Sigeza n'abazzukulu bali bisangawo ddala. Tweyanzege olw'ennambika gy'otulambise mu lunaku olwaleero n'abatambuza n'abantu bano abasala wano ekkubo. Omukulu ono gy'atubuze dakiikemu yokka, omukulu akulira bangambi wa safety era kye mbadde mbuuza omukulu oli ebintu bino mu dakiikemu taata nga tuwumbawumba amannya gapeta? Amannya gange nze ogwang Charles era nze akulira ebyokwerinda n'ebya safety byonna. Tutunulire mbadde mbuuza ku mwami oli ndowooza gwe muntu omutuufu wansi mu ttaawaawo uli tuzimbye wali ebyokwerinda kiri kitya? Ebyokwerinda ab'ebigere tebakkirizibwa kuyitamu emmotoka zokka zezikkirizibwa. Ebyokwerinda tulinamu amataala, aga amataala gajja kuba gayambako okulaba nti nno bwaba nga waliwo obulabe bwonna obugenda okutuukawo omuntu aba ne kamera weeziri olwedde baazitaddewo dda kamera nizijja kutuyambako aziri wabweru naye nga zikuba mu ttaawo. Kiba kisobola okukapcaringa olw'amataala gali ekiri mu ttaawo kiba kisobola okukapcaringa bulungi. Obugumu buno obw'ekintu kino? Obugumu buno ogenda okuteekawo ekintu nga kino baba akoze dda measurements nga bamaze okupima okulaba nti abantu nga bameka basobola okuyitawo mu ddakiika emu ne bamanya nti nno obugumu busobola okuholdinga abantu abayo sobola okuyitawo. Weewaawo buterefayini yaffe sigiraba nga nsuka wano gwagenda okuba ngaakozesa lino ettaawo erya wakati mu kibuga Kampala ng'ova mu bitundu eby'enjawulo ndowooza funye okulambika okulungi okuva mu bakungu abakulidde enteekateeka y'okuzimba flyover wano mu kibuga Kampala. Tujja kuba tukuwa ebisingawo wano n'okumanya enteekateeka za wano. Mauli gafa geesigika gy'otabadde ku saawa 6 n'ekitundu nakugambuuza essaawa emu eyakawungeezi. Zeddy Voice Matovu mbeere bulungi wangala ayi masomoji. Kale bannayuganda ti kale kikola sense naye njagala okuddamu okubiza bannayuganda webagamba nti ekkubo si ly'ababigere, please don't use it.
Bwagama muno siri ya boda, please do not. Omutu ajia kutamera mugene mukoti ata abawangule. Bwa mtu ya mkwasa express ne musala. Omutu kubwa jama nita lina gwasubira yo. So, nesonga yeyo. Yes, yeyada kikada msawa ya queen. Anisawa ya queen, yes. Katugina tula angao. Mwakubisa yebi fana. Kingi? Sawa ya kingi kama. Nene msebe na yele kiri ranyo. Ipe sawa ya msebe ni. Sumuru la tuwe che tuwendo woza yu kumulamu guno esaweno muprogramu sumuru la